Nenga sika ku. Siri yange. Mbona Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukua tenga otugoverera kubizo subscribe, bingo, sharing, commenting, sa kono kunyiso mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mantuina eba na chichichu. Tuga mantuina eba mbuli imbele kwa yonali singa tira kumusa kubu mbuli asonga, sa kono kuwe mboze sali za avuli jo, nze kakalaamu the answer. Tuliwa mune wanafa bivo organica nacho health product, vano bakuyambako kuzigula vili sukari pressure usaz, basa ingwa kwa access building maga road. Dr. Sonjibo wa sinzi lukupa tenga kujia nyo wa Dr. Yako Mieo. No nyingeza ako kumunu unyano unyako sima nyo wa Yako Mieo. Ate kubakubanya kububu zako mkulula. Yanti ya da genze buhiru. Yanti ya janjaba na habari buhiru. Voli no mbubu zako. Aji anjaba sukari pressure usaze. So kupa tengo munu unyako. Kunsonge zenja wanawe ya kosa kumasturbation. So kupa tengo munu unyako saidi yao. Yasolo kupa tenga kuyamba Dr. Sonjibo. Wake up call away, yes, or patenge kuzenguru, no damo kwatengo kwajane mirimu, e dinaku we se mirimu ate miralovo yao, ngagakuganga gatiganaba kugwabulunji. Kakati, tulina club 7X Rev Seeker, eno club yo, yafe sangiwa side ya estate zev seeker obo inanga oyagala ku managinga ko kongo ina echiroto chokuba tengo bira kone club iri kumutindo gwa chikecha gulunyo. Solo kwa tengo WhatsApp yako ku namba yango bano kuba ku namba yao ya for advertisement 0788 3810 0788 3810 noge anolambula ku club yeyo DJ Kezo ni yo gugwe gwa kola ayagala tani kachintu nga azimba mu bife byenja ulo deni nachireko mtu nachi managing ase kuchigula abula chi managing neyongere nakule ibirala okubibunyisa nokulaga ka abantu abenja ulo ntu walwe chigena mass nao kanyanya kanyanya pawn shop store eno banafi bano batunde ebintu USA USD era obango ina ekintu kyagala okwate ngogulanga kiri kwala ali kiri ko original banga mibale ese jeans empya neve bazita nevesi bajitani zineza maji company ya maji bajitani ame never seen line aji wano aji ya ali gwe tugezako kwatinga tuwaya wayamu yakolera koko mu maji ga America kakati babirese nga bigumuddala company ebikola ebisiga anti bagenda kuguza ngwe za maji a company ebikola yekola ne zino usoro kwatenga WhatsAppinga kunambe bano kuba waliwo ebintu byalese by the way nga byabana ebizanyisibwa by'abaana piano bonabona bomanyi nti bwakuzanya kw'abaana osobola okuba ate nga omukubirako ebintu bino tebirina bbeeyi buli bbeeyi gyozze nayo osobola okuba ate nga otwala ekintu naye nga kyomanya nti ssente ze zivaamu alina abaana baweerera era zigendamu abo abaana ab'okuweerera so ogeya n'onsonga kono ga nti kino kyenjagala kikazironga kiba nti ky'abaana oba owagidde abo abaana abaana abo abatalina lukusa lugenda kubate lukisa lugenda ku masomero so osobola okuba ate nga omunoonyaako n'osobola okuba ate nga naawe ogasa eggwanga erijja mu maaso awo ne basobola okuba ate abakwenyumirizaamu mu mbeera emu oba endala Sheikh America Komo alomba dua sangiwa sadize nasa na kabulengwa insonga ziba nga zitabuse mungo ine chintu kyagala okwati nga bachi kugatira ko alibo magezi kabani wekalika nyoka bizu bikususeko bintu bitatambula bulungi osoro kubate ngo munonya ko Sheikh America Komo naso kwate nga kuyamba sadize za mpola deni kujukiza ko ku abantu be South Africa ngira kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 Lidia Jasmine ya jamu chifuwa chita Copan Mix Lounge Okuingi randi bisatu wani bitano randi ya kumitano VIP table DJ Classico msakone Saint Powers Wategi sese Oso kwa tengo genda yon pola mpola Ntu niso kwa tabita mdia dalavu nji nyo Kakati Ngena taa nikale ilonga Ngamba gamba kwa banyuwa nyinti Ebintu vino vyo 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 didala kumsonga za mkulu Mkulu Lwassa Msajia mnyuwa nyigwa feno no Haba mbauli de wano Nao laba Lwassa avudde Mumbeera na atabuka. Umanya nti Kuluno kimususeeko musajja wa Katonda. Munange onako olwalero nga abantu bataniko tambuza obutambi obwo oliawo. Munange obutambi batambuza obwo nga bulaga nti Lwassa ku bugagga bwe ku sente zaalina.
abantu gwe balabira ko nga sente ano akwegamba ugabuuzi mungeri amobe endala sebo nga waliwo mchala muwadde ebintu ayoze emisada tuku nga we bamukwata Katambi nga Lwassa ayoza ayoza sowani yati ayoza bakuli sowani ii misana tuku nga Lwassa bamuwadde emirimu sebo nga ate oyo mchala wamukwata ne Katambi obugagga bwa Lwassa bwe tumanyi ng'omwana amuwadde sowani ali mu kujoza sebundu kulika aji ndoza chogede dala lumi abantu acho bajja kutenda obuzira ayozaki babuyozaki adali mukoza kale ayoza ate bakuli lya chagwayo edishi ava magazi gali wana magazi gesera waga mabeni atuwaka kwega buli omwayo gira yo butodo tuno munala Katambi kano sina bakatigira era mbade sina akagamba ngamba Kuluno era bazemu ebyaluli musajja tubiba mukola naliko nekaye nangamba ti wali we video gye basobola kuteeka tuuza ko kifaananyi mu Photoshop mbutebayo bakikola ku kifaananyi bufaananyi naye Lwassa atuka kasanti kiri kyali ki ali Photoshop hadi ne kumulundi guno simanyi naye Kuluno atamiem si ya Lwassa wabulijo gwetusaga ne tuseka ne tukola ki hayinza okuba tiyakikola tiyakikoze Katambi ko kali ludda wa ani yakafunye ko nampako edambe Lwassa mujikozesa dalachi mujileta ku business yokka obuntu ngobo butono tunne butumalamu bantu bange owereza nina bani yatumye omugaggo okoze sowani emisana tuku dish bwatyo so Katambi kali mukutambula katandikidde ku Snapchat ne kakirira kati tukasubira ku TikTok kadde ku Facebook buli awandika Facebook awandika ekigambo kimubanange ani oyo yali masowani gaffe ali mu ggooza kati tebakimalaayo Lwassa ndayala muku waako si wa bulijjo nga bulijjo watera okwogera leero Munyivu kyayinka okubanga bamuwaayiza nga tiyakikoze sooka owulire eyo radio bagiyita Simba si ekyo ye mukama wange mwogere ku biyamba bannansi owaayo waliwo ati oluusi woga nti owulira bomba mulabanga bibayamba abaana bajifunamu ekyokuyiga mukatambo ze sina buzibu nesikansi anta teri yankozesa olira se bawaka neŋŋenda ku akawunti neziyo neŋŋenda nendya empaka zange nezikubanga zikoze nezimpa yes event nekola ne bampa kati teri agenda kumpa mulimu sina gwe kuya ebyo bwe bityo nzenaye nabirabire naye nga sikaku nabirabire nanti mzee chemba dembo zanti sika ko toka manyiko ari nkugamba ki ande kuluye ali wavayo no gamba ko bata mzee chifwe nuliye ali bifana nyo gamba wagaanti a bata de ko mutwe ebisiri yange kati ne kuluno mulundi chemba dendo za ninga nti a mzee kuluno we nawa mukubida jaganti banna aba kitamuza mu kikomiye kusaidi eyo tisiye esiri yange baga gamba kikomiye mbonga bwa chi ambe gwanga mbona bona nana bo bachi mu chikomi zena bagabe bachibere nacho kanto kamanyi ko manyiyo yo anko Lwassa mkwano gwa banji gwe bagwayiriza na asirika bila na abaleka ne mugera ti mwagala omulundi guno anko Lwassa Munyivu simu se asi kwe gamba simu sanyu funebe bibamwogerere banga lyonna nolwe nsongeyo tetuli mukuwagira muze guno kweyongerayo wabanga waliwo ali mukutataganya erinnya ly'omugaggoono nga we mumuteekako obutambitambi bambi mukikomye ye agaanye talina budde bwakubyogamba simanyimbu mu bikomi naye omugagga atabulwako mulebeesi akati munnange nze kanjogerera omugagga nti aba kitambuza mukikomye naye oba okalina nze naye njagala kakasiza ddala nti kituufu kyake osobola okampeerezaako ne tukola ki ne tukonfaminga naye yaŋŋambye mu naye yabirabye netabikakasa oba yeye oba siyeye Lwassa angambi yakalabiyeku ninaga nti bimuwa nnyo buddeyo after all mugagga nnyo talina nnyo budde bwa ssente teri wagenda saba mulimu talina naguyeguya mu bulamu bw'ensi eno ye Lwassa kale nno munywani byebyo nno ebifubutuse onaku olwaleero gwe buli woolaba akugamba nti ani ali mu bintu ali mu kwoza saawa zino ng'omanya bali ku mugaggawo bali mugiragira naye omuwala mupi oyo gwe bataddeyo simulabanga kaati yebyo akuume